Nga bw'omanyi nti abayimbi bangi nnyo akadde kano amawulire gabadde gakuba nnyo omukulu gwe bayita Alien Skin. Tukkirize tugaane amawulire gakubya Alien Skin, era bw'oba ng'oli muyimbi nga toli mugumu oyinza okugamba embeera oba nkole ntya. Alien Skin buli kimu akadde kano bakimukoze. Wabula omuyimbi Ziza Bafana eyalozaako ku buwoomi bw'abayimbi obw'Abannayuganda agamba nti naye bamukuba n'agwa bapulomota. Ziza Bafana we yakikubira bagamba omwana oyo yali yeeraga. Ziza Bafana omubuuza liri pazo. Kati omukulu Bafana agamba ensonga zonna nga bwe zitambudde, Alien Skin azize muyirawo mubiri. Ebimu ku bigambo byayogedde atandikidde wano, agambye nti buli muyimbi yenna eyayingira politics, Ziza Bafana amukuba endongo. Mbu toleeta Bobi Wine, Chameleone, Bebe Cool. Wulira. Abatamanyi kuyimba bebagenda okudda mu politics. Abamanyi okuyimba tukyali mu kuyimba, era tukyanwanirira politics w'okuyimba, abantu bategere okuyimba kyeki. Nkugambye, Burna Boy yava asaba emitwalo. Gwe teebereza singa omuyimbi e Uganda amanyi okuyimba asaba emitwalo just 5 nga gyayimbira. Wano Uganda, Uganda batakyagibeeramu. Aba munene nnyo okusinga n'omukulu, aba munene nnyo okusinga ne vice president w'eggwanga lino. Nkugambye, okuyimba kuba ku mulemi anti okuyimba kukyuka. Osobola okuba nga wali oyimba nnyo, empewo ez'okuyimba ne zikuvaako, nga byoyimba tebikyakwatagana, nga tebikyakwatagana, tebikyategereka, nga nange tolina kyoŋŋamba. Nkukubirawo endongo n'oyita jjajjawo ne maama wo ne sengawo. Wuliriza, my brother, oba ogenda ku lubalo oba ogenda Katonda. Nze buli ayingira ebyokuyimba tasobola kunkuba ndongo. Buli ayingira ebyobufuzi, oba agenda ku lubalo oba agenda, tasobola. Muganda wange, omuntu yenna ayingira ebyobufuzi tasobola kubatolinga na Ziza Bafana mu byokuyimba, mpozi mu byobufuzi. Bafana ndowooza omuwulidde. Abakitegeka mukitegeka ekivvulu, Bobi Wine mumuteeke Namboole, Ziza Bafana mumuteekewa Nakivubo, tulabe asinga okujjuza, kuba agambye endongo. Atandikidde wano, agambye nti omwana Alien Skin byakoledde ghetto, bangi badde beeyita ba ghetto president, naye Alien Skin abalaze nti tebalina kye bakola. Alien Skin yabikoze. Just njagala kwebaza Katonda, kubanga ensi engeri gyekyali ekyakula obukuzi, buli kaseera atuwa ebyewuunyisa oba ebyakabi. Kati Alien Skin, okusinziira ku njija ye mu industry, teri muntu asobola nakumanya yajja atya, okitegeera? So okutuusa watuuse wano, ate industry nemubuukira, okitegeera? Ya kati Alien Skin omu ku bantu abaana ba ghetto, nga education ye si yamaanyi, talina degree, naye ng'ate alina reasoning capacity eri nakyo, kwegamba ekwata ku mitima gy'abantu oba omwana wa ghetto. Naye nga mu reality azze atiisizza ababadde beeyita ba king of the ghetto, abataddeko embeera, kuba abadde akolera ddala ebintu, kuba abeeyita ba king ba ghetto tebalina gwe baali bayambye. Buli ayeeyita king wa ghetto alina gwe bayambye. Oyo omwana yakajja, okitegeera? Naye ate akulaga nti ayimiridde n'abaako ebintu byakola. Tulabye abeeyita ba king of the ghetto ng'alina obusobozi bungi, naye nga bayamba abayambira mu kikonde kyabwe. Ziza Bafana alina gyalumba, naye agamba nti Alien Skin talina mpisa mbi wadde n'akamu, ne baakuba be bamukyokooza. Kubanga muganda nge, tekitegeeza mbu nno olwokuba Alien Skin alina erinnya, mbu nno gwe bwogenda okujja ojje mu nnyumba yo obbemu kyobbamu okitwale, mbu nno ye akulabe buki bulabi. Waliwo akamanyiro akaba kasusse. N'ekintu ekirala, ebintu bino abantu benjagala balabe, bakimanye nti buli ekitambula mu maaso ebimu biri full of attention, amawulire. Abantu abamu baagala bayitire mu cheap popularity. Abantu abamu baagala amawulire. Ebintu byemulaba eyo ne mulaba oba bano balwanye oba mutulwanyemu, si mbu nno bya ddala. Abamu balwana. Gwe wulire, gwe lwaki Alien talwanye na muwagizi? Kitegedde, Ziza Bafana atabukidde omukulu gwe bayita Abitex. Atandise bw'ati. Omuyimbi omuntu akyasinza okubeera kubanga abantu gye bakoma okwagala, kyogamba mbu gwe oyagala basasula butaagala butabaagala. Naye olwokuba tuli mu nsi ekula, ne Museveni alina abamuvuganya mu bukulembeze bwalimu, ne Bobi Wine avuganya Museveni alina abagamba si yasaanidde. Kati abo abakulwanyisa oba bangi tebasobola kubulayo. Yes man. Kati Mr Abitex, kibi nnyo okubanga ku level. Mr Abitex, nkulamusizza nnyo, weebale emirimu gyokola, weebale byonna byokoze, kubanga alina byakoze fe tuyinza okuba nga tetubiraba, naye ng'ate famire ye n'abantu babikoledde babikola ki, babiraba. Ekyo tekyeganika neggwanga. Naye nze nga Bafana sirabayo nnyo kiki kyagamba mbu nno kyakoze. Bafana agamba nti Abitex mu bapulomota waba yeebala, ye tamulabamu wadde n'akamu. Buzibu, kubanga tebayamba, tebalina kyebayamba eggwanga, ate bali mu kifaananyi ky'abapromota. Abitex amanyi promota yani? Amanyi promota alina kukola ki okubeera promota? Okimanyi nti nno n'abapromotinga ennyanya bapromota? Okimanyi n'abapromotinga kasooli nga bagenze musebe bala bapromota? Naye oba promota Buli ku kubanga oyambye industry. Abo abayimbi, Alien Skin kyogamba muno Abitex yamugjayo. Alien Skin kyogamba mbuno twamanyira ku kivulu kya Abitex, gundi teyafuna Abitex. Kyogamba mwagala Abitex mbuno ye wakabi ku Alien Skin. Kyogamba nyanti kyengamba olinga kyanteekamu. Kyogamba Abitex taba kuyimba, Alien Skin yani promoting show. Kati agenda ategekeyo omulala, abayimbi gye bali. Aleeteyo omuyimbi ebivulu bye bitandise ebimu okufa lwammwe kumuteekako mbeera kulaga abantu bali eri mbu mubi. Alien Skin ebintu ebimu bitandise, n'abalala bonna abamu bwe babadde mutandise omuteekako embeera, ebivulu byo bimu okufa okukola ki, mbeera y'abamawulire nammwe mukiraba ekigenda mu maaso. Nkugambye ennamba y'abayimbi abasinga kyoba industry eganye okyuka. Singa abayimbi bali bali bakolera industry, singa yakyuka dda, kuba bandibadde gye balwanirira nga bonoga nti kati enjiri nga ng'omuntu kati nga bula Bobi Wine bwalwanirira ebyobukulembeze, twandibadde abayimbi balwanirira bya music, nga balwana music adde ku platform edda. Oyo music olaba atambula si direction ya music omutuufu. Kale bweba direction ya music omutuufu nga ogamba nti gundi yaliko, gundi yaliko, lwaki takiikira Uganda mu nsi eziddako? Ziza Bafana alwanirira Alien Skin, asabye Abitex ave ku bayimbi ba upcoming, naddala Alien Skin, kubanga Abitex byakoze abikoze, tumuwa ekitiibwa, naye anyamba ave ku bayimbi, ate ave ku bayimbi ba upcoming. Ba upcoming gwe mulamwa gw'enkya, gyemiti emito, era ba upcoming batuyambye nnyo okukendeeza amaanyi gabeeta the big three. Ba upcoming batuyambye nnyo kubanga ba big three kituufu webali, naye they have never helped the industry. Industry yebayambye, industry yebayambye. Gwelaba Bobi Wine waali, industry yemukoze eki? Chameleone waali, industry yekoze eki? Bebe Cool waali, industry yekoze eki? Gwe njagala nga nti Bebe Cool yali ayimbyeko oluyimba olutwala Uganda ku platform nga takyayitaga kubeera Uganda. Kyobula tuwa bakenza ekitiibwa nti gwe mukyemuyita obutamanya bwabwe oba amaanyi ge balina, balina we batutuusa nga omuntu mu Uganda asobola okuba nga amanyi Kenzo nga tamanyi the big three. So kati mu mbeera eno, bino ebintu byagenze mu ngeri omuntu gyatasobola kutegeera, okuggyako abitegeera yajja obikola ki, obitegeera, naye tabitegeera tajja bikola ki. Olwedde tuli mu kulwana kulaba nga omuvubuka akonkalinga, omuvubuka abeerawo, omuvubuka okuva edda ofiisi abasajja baziremeddemu ng'ate tebalina kye bakola, kye bayita okuba nga Pearl of Africa Uganda eri mabega, edda mabega, tedda mu maaso. Kuba bakubuuza gwe atambuddeko naddala nti Uganda eri mu maaso oba mabega, togenda tuwa answer ntuufu, era answer gyogenda tuwa ejja tugamba Uganda eri mabega, ate mu mabegamu nnyo.